ekisaawe kino ekya Nakivubo Memorial Stadium era akadde kano njagala okugenda eri abategesi abokugulawo ekisaawe kino omuli Mwami Keti atera n'omulangira Nakibinge mulabyewo then ne Kabwejumbira yennyini eyazimbye ekisaawe kino naye tujja kwogera naye tulabe biki ebyawaliza okutegeka ekintu kino so omutegesi tuli naye mukulu Keti agenda kutuwaayo obugambo butono atubuulire enteekateeka ennaku z'omwezi nga lumu tetukyagamba nnaku z'omwezi nga lumu ery'omukaaga luno eryetya tuyingira ssaawa mmeka emiryango bagigulawo ssaawa mmeka sente mmeka awonna tugenda kubeera nga tugendawo omukulu Keti tusanse okulaba ku TV ya Kabaka nange nsanyuse nnyo obulabako era ndi musanyufu nnyo kuba nga ndi ku TV ya Ssaabasajja enteekateeka eryetya ey'okugulawo Nakivubo Memorial Stadium Nakivubo ng'ennaku z'omwezi lumu lwe tuyita olw'omukaaga olw'omukaaga luno lwe tuggulawo ekisaawe mu butongole ekisaawe kino kigenda kubaamu ebyamasanyu biyitirivu mugenda kuba mu sports owa buli kika mulimu abakyala betwanditse netibolo embamu abensero basketball embamu abavolleyball butumala awo ntujja n'emipiira gyaffe kuba ekisaawe kya mpiira Vira Express Chitara URH Chitara ogumu gwa saawa mwenda omulala gwa kiro ogumu gwa mwenda omulala gwa kubitaala Watu wakana inebitaala mufune experience yacho nayo nacho mukirabe ko tumpira gwera kubitaala kubera gutia kati abo tumala interviews zinaba ziliwo alendo katukuwayo kubayimbi bayimbi chao abayimbi sige na kuganti muyimbi chola ko muyimbi gomanyi enali mu gwanga wali wano bulimi gomanyi mu gwanga wali wano obula kuga mabugambi mtumala mu kiro ekiro kyentegeeza zisawa mukaga kudda waggulu yetumalira tuyingira mmeka wano okugula mino tujugula usawa 3 ezokumacha nebu esawa ezo 3 tutandika ne sawa nya emizanyo juba jitandika jonna ebikonde tuyina gulula nga sam azanya ne semata kickboxing ebyo nawo ebiri ebyo bya mukiro ebikonde bya mukiro era byetaaga mayanda ebikonde bikola ki ebiri ekyokubiri kitwaddeko nyesira bakiyita security security gwabadde ayina yesuubi ery'okukwatakwata mu bantu kwatakwata mu busawo bw'abantu nkusaba busabi totawaana abaraundi kick abo abo ekyomukisa omulungi gavumenti yatuyambyeko yabakutta abasoose bonna kati ne bana abasuubira okutandika okuyigira raundi kick ezo temutawaana kubanga security eri gulugulu obugambo obusembayo tikiti ya 5,000 yaffe ya bulijjo ey'abantu abatankirwako tubawo naye 15,000 naye 10,000 naye ezo wenjoga zo zaweddewo dda ezo box zimiliyoni 10 zo zaweddewo dda naye 10 ekyaliwo naye 15 ekyaliwo naye 5 weeri tikiti zennyini ezo ziri ku bifo byaffe byonna maduka gaffe agenda Nakivubo weeziri tuyanze era mbadde nsaba abantu keere nnyo tuleme kwenyiga tuleme kwesindika emiryango gyo mingi migazi tikiti gy'ogula gwe mulyango gw'oyingirirako tuyinamu westani tuyinamu southani tuyinamu northani kati gwe gy'ogula era w'oyita n'abalagirira webali neyazege tukyali wano ku Homes Grounds e Nakivubo njagala kwogerako n'omulangira nsanyusa okulaba mulangira nange nsanyusa okusisinkana mukulu owakabaka wa Buganda owulira otya mubi nga omuntu muna Uganda yatadde ettaffaali mpulira essanyu ddene nnyo okulaba nti tugenda kuggulawo ekisaawe ekizimbiddwa bulungi kiri ku mutindo gwansi yonna ate kiri wano mu kibuga kyaffe Kampala wano mu bwakabaka bwa Buganda tulira essanyu ddene nnyo era nkubiriza bannayuganda bajjumbire bakijjumbire era bajje ku mukolo tutegese ogwo oguggulawo ogenda okubeerawo nga lumu ogw'omukaaga ku lw'omukaaga luno
Nianza nianzege ye mulangira na Kibinge mumanyi bulungi nyo ambwaka kwa baga tugenda tulambula kakati wano wentu se tuli ku kabwe jumbira muna Uganda mbadde ngenda nsomeyo mu gimu yonanga waliwo ebiraganti ekisaawo kizimbiddwa muna Uganda businesses intono nyo oba ebintu bitono nye binene bwebiti ebizimbibwa omuntu sikinomu nga muna Uganda so agenda kutubulya bwaulira nga ya omye mu mutwe okuzimba complex esose mu Uganda nga ina basketball ina netball ina chikonde ina kickboxing ina chisawe nebirale bigendera ku nge byo nga gym so bwana muzeyi nkula musiza ko hamu amine chisoka da mwebale kujja ni mutakoma ku studio ne mujje ne mulabira dale chintu ekiri wano naye olunaku nga lumuju ni tugenda kwa tugula we chisawe nechikulu chayo nechiriwo nti tugenda bala game zanyo njye tuinano tujja kutandika ne basketball team zirinya tuvende netball team zirinya then oluvanyuma kusanga 10 tuvende kitala versus URA ato oluvanyuma ngo budde bungedde ngaputa anti sokwata tuvende Villa versus Express ani historical match kwaze team zetumanyi finaze tuwagira kuvira dalida zengo enzengo muntu ndu wa Villa erande musanyufu nyo okubera katona padde obusubuzi okubanga nsoro 10 awo sports zino wano bazigenda promoting omutundo gwebya sports ne abana betuzalide wano bana Uganda kigenda kuba kyamukisa kwa tujja promoting a talent yabwe ya ate basubulu nugenda ku mawanga gonna gonna agabungereza ibafune emirimu kati zingo omuntu ndi musajifu naye ekisingamu obukulu nti katona padde obusubuzi obukikola nini bana Uganda bananga basigadde balabire ku kino bakiririzeemu timbutufu tusobola okuyimiriza abwe nkula akulana nga gye mulaba wano era mba kubira omulanga mujje mbungi tweyagalire mu kintu kyaffe kino kwa kintu kyaffe nga bana Uganda kino ekisaawo kya amu kino ekisaawo buli muna Uganda andaba manya nti kikyo kyaffe kuba ife n'abaana baffe n'abazzukulu n'abajjaffe abagenda okweyagalira bano tuyanze ge ye mukulu Hamisi Kigundu muna Uganda eyazimbye ekisaawo kya Hams Grounds nga bw'olengera wa kamera Marcus Rashford, absolutely sensational.